Buli kiseera byakubeera naffe, era ebizibu byanjawulo n'okusoomooza. Ebizibu biba byetaaga magezi gabimalawo, naye okusoomooza kuba kwetaaga nkola okusobola okukuvuunuka. Naye ebizibu bino kabonero akakwese amagezi amapya oba amagezi amajja. Kyova olaba nti buli lw'otunuulira ekintu olemererwa okutegeera ekituufu ekikireese singa omalira amaanyi ku kintu. Edda kitaffe yatuwanga olugero nti omukyala akwata olusolobyo n'aluteekamu akambe n'asala olulagala, olulagala ne lukaaba nnyo amaziga era ne luloopa eri ekitooke, lugenda lukuba enduulu nti akaso kalusaze. Bwe baleeta akaso, akaso kagamba, "Nze nsala, era bwe bananziza nja kusala, naye nange bankutte, mugambe olusolobyo." Bwe bayita olusolobyo, ate lwagamba, "Nze ndi mu bulumi, nange bantaddemu ekintu, sisobola kukyejjamu." Olusolobyo ne lugamba, "Muleete emikono." Ate emikono gyo mwattu negiga, "Ate nze mupikidde bwerere, nange nkutte kintu nyeenya, naye nange nekyenkutte sikimanyi." Ebiseera ebisinga ebizibu nga bizze, entale zisinga okubeerawo zibeera wakati w'olulagala n'akambe. Bantu batono abasobola okwawula ne basooka bassa olulagala olusaliddwa n'akambe ebbali, ne batunuulira olusolobyo olukutta akambe, emikono egikutta olusolobyo, nenannyini mikono, n'okuzuula lwaki aba asala olulagala. Kale ebizibu byakubeerawo ekiseera kyonna, wabula tuteekwanga okuyiga nti tetumalira maanyi ku bizibu bibaddewo, wabula tubuuza ebizibu bino lwaki bizze era bigamba ki, kubanga emabega w'ekyo ekirabika nga bwe twagamba wabeerayo ekyo ekireeta ekyo ekirabika. Amaanyi tugateeke mu kunoonya ekireetera kiri okubeerawo. Yengeri yokka gye tusobola okuvuunuka obulippo obw'enjawulo obubeera mu nsi. Ensi erimu obulippo bungi, wabula ekituyamba okukula n'okugenda mu maaso kwe kusoma obulippo buno ne tubutegeera ne tusobola okubuvuunuka nga tugenda mu maaso, naye ngaokusingira ddala tujjamu amagezi amapya agatusobozesa okutambula. Kale tolwanyisa kambe, omulimu gugudde. Omulimu okugwa si kyekikulu era si yensonga, naye biki ebikuleetedde okugwa? Tokyatambula, naawe ogezezzaako olaba ebintu tebisumulukuka. Tolwanyisa mbeera, wabula weebuuze kiki ekikuleetedde okubeera mu mbeera eyo mwoli ekulemesezza okugenda mu maaso. Kamazima, bw'ogenda weetegereza obulamu buno, okizuula nti buli kiseera we tulowooleza nti ensi ekomye, ate mu kiseera ekyo kyennyini wabeerawo ebintu ebipya ebizaalibwa oba ebitandika. Bantu gye bakoma okufa abangi, wabeerawo abantu abazaalibwa mu kiseera ekyo era mu budde obwo bwennyini abajja. Ekitegeeza ekiseera nga kino bwe kibeerawo, tuteekwa okutunuulira mikisa ki egizaalibwa oba egigenda okuzaalibwa mu kiseera ekigenda okuddako, kubanga ebizibu byebiranga oba zembuto ezisitula abaana abajja ab'ebiseera ebyangu. Wabula tetusobola kuzaazisa baana abo bakule tubafune okutuusa nga tutegedde nti ekizibu tekibeera kizibu, gubeera mukisa ogukwekeddwa oba ogwambaziddwa engoye endala, olina okuzijjako osobole okutegeera ekyo ekyambaziddwa. Kale bannaffe bangi, era naawe mmanyi bingi byoyiseemu olw'okutegeera ekyo. Twongere okukitegeera, atannakitegeera naawe kitegeere, kubanga ffenna tusobola okutegeera kino, twaŋŋanga okusoomooza okutwolekedde, tusobola